kibo kibadde ky'amaanyi kibadde kirungi tukole tutya tuoleko ku lugero lw'abazungu olugamba what happens in Vegas stays in Vegas n'ekyo njagala okubuuza ndenga ekibeera kikoma awo ono omusajja asinze okutraining ya DSCs ebigundi yadde akolangaani yabadde mulogo. I swear my entire life mbadde sikiririzanga mudogo. So nze nagenda lwa mukaga tutuka twaitwa katuka sana na kanji tunonya twatuka sando zazalinga mukaga okwatwa Kampala ku machanyo ne bakwano bange tunonya kumazago kunyo twaitwa katula tugenda kuweta niko binda ngojira bampitirivu nga droplets zitaandika tetuina tent tetukola just tuzze buzzi etuduka mu tenti ya Somali when bali very welcoming mule soko waleke bakazi basajja mixed olomuli abawala bameka kan kunyumiza mulogo binji byo injo nedda ya Somali chinkuteko nyo bogerwako ebintu binji nyo tuingira mu tenti ya Somali at welcoming goloma abadde mutya mugenza mu tenti ya Somali ebyanyegenyego bimanyi enyemera nyegenyego njimanyi gwe ngora mugenze mutente ni mu Somali oyambade munyama ya nyenyege bantu banje abayingira mje sikwega makofu anti nange ndaba mwenyize tubatu wala mu Somali walero mukumwe tubatu lyao eri waguru ku lusozi anti mubera mu sections katwe twaliye ili wase eri wali yo bell budget enjoyments mpola enjoyments katenda zali nyingi tumulaingera very katinali nange namulabye da ku internet wanga sinagena ngasonze ata songera ddala sivi nonyo musajjo yo mubuli ebyochya nga ina nabantu babalala munange nzina naraba kumazzi kakati nga jja yetazeta za wansi kati kumpi ne nyanja kirayike bayinokolera emikolo kati atufetali kumpi ne nyanja akoze kozawe emikolo olunga akola ki simanyi nga ine bintu yeye aliyo betolola bazina bali no bwerere bali painted colors nenga ali were enkuba ya damu. Bwazi nabuga gwali bakwese mu mayembe. Ekitiibwa kya Buganda kikwese kimuye naye nga ebisigadde. Ngali bwerere. N'abakyala nga besibyeko obubugo just wano naye balinga bali bazinja thropas betwasoma mu history. Mwana koloza enkuba ya damu yadonyega. Ngatula kato ndo zanga ajitwala bajikanyugeyo. Ngatika maziga nganayo. Kibi kigwana wala. Nemuzino paka mukole we gwawedde ngera we yamaliriza malandu I think it took him like 30 minutes eranga mara koma weyo kumazinga bakomonga agenda afetwe yongerayo na mukoro nze natyana abana nga geji bamba dem ngate voltage eri wagone ngamba kusigale waka ngakendeze kugana akule message amasanyi abano amano nyate nkendeza bamusiru kale mama Kadaga yabaddeyo ngo bebano kati eno timu ye boso okoleke ye byonga bitebifaana na dogo ebiwala bifaana na ngaki kati webana abale kino nga kirogera kiki mama mirimu gyabwe hamba kabataddemu katemba namu mukwano era bo balabe badde bambadde kati yoyo jajja nyege na yeso ze mufumu anang ndo zakati abategesi bashade biduta mumanye chokola teli nkuba kuba ne baraka ye osaga gwe anayo kisanga Uganda mu bitunde loyinzo butafuna mukisa kisanga yo nenga wenwe kyecha bade munyege nyege abantu banyumidwa generally yeah na ku performance za Cindy nabyo ku bebe cool abantu banyumira kwa ekifo kinene ne bonga nabo abadde batukwata mu kamera abasezi sanga munyege nyege kale byebyo no mucha aina nyamala mweta gogenda ke ewa muswat nze wa muswat bwala byensinga okwagala era bawala bibabalebesa era lumumba ndi awo nengamba mba ndi awo nga bakuve simu tindi mutani wa muswat nzenzira ko kutwala weyagala nyo dia nzenjagala kunzenzira ko kutwala na mulondo kale nyinzo kugana. Kale autuvewo ezineso kumbe mama Kadaga nga akona dance ndo zina chichigwere ddala. Yabaddeyo ba yazenga mgenyi mukuru oba yazenga mutuze. Yaze kulagako bali bagana. Jika deputy speaker baga matemuli nyayo mwachi gana. Kati jukira era naye weyo tomanya chikuru kya jiddeko na effe na mubongo bwa fe yaze kulagako nga bimpale zize nyinyi ezanyege nyege.
Zabade za nye. Zabade za nye. Ye wa nangari achu. Mkoze se za nyo. Ne mam. Chade chirunji nyuma makadaga, I think you had the highlight ya mkolo na yao. Mpazi sinyo kuogera kubingi culture event, okay, in her respect, yes, na ye uniform ya mbade unnecessary. Buotunulira nti, abantu wabade balaga kwa culture zawe. Besides zibi nina yabatu gama, chabanda besu nobu and all that. Awana Kenya, omuna Kenya yabade tainza kuita kono tamati muna Kenya. But you might have that respective culture. Yes, na baba Sumali, but the chade chizo kuita kono tamati musumali. Asumali bambala batia. Baina bintu byabwe like that dress code omanyira nti musumali. So mama okubera nga abadde representing ze. Kati baka tugende kutu kiteke kuba PA. Yandi badde ambya dressing according line bamanya. Kati kuba PA madam ino mutegeka mu ekisukawo. Yeah, but the fact that she came along it was very beautiful. Awonga tuvuddewo.